Ensonga ez'omukulu Bobi Wine okuvaayo n'abanga yakwata mathasi mpuuga ku nkoona ekintu ekitasanyusa ate ekibiina ekya NRM kw'otadde n'abantu ab'enjawulo kyaddaaki abavuddeyo nga bakulembeddwamu omukulu Tamale Mirundi nga bagamba nti ekituufu kiri nti Bobi Wine okugoba Mpuuga ne bamureplacinga n'omukulu Joel Ssenyonyi atalina experience mu bintu bino kikolwa yakoze ekya bwereere ate ekyakuzza n'opo mabega naye ebigambo bino bo babyogera olw'okuba ba NRM baagala abantu ababawuliriramu okuba nga bye batuula mu bifo bino tujjukira Mpuuga ono yayinamu ku sikando sikando ezimu nga kigambibwa okuba nti ayina abaana be yatwala ng'osisinkana gye n'Omuseveni ayina ebintu bingi nnyo bye yali ajja akola awo ate nga mwatu atandise n'okubuildinga powers mu kibiina kino ekya Nuupu ekintu kino abantu Bobi Wine bamulaba ng'atategeera naye obwongo ayina bungi nnyo kyova olaba nti yakyanguyidde teyasobodde kuba nga azzaako Mpuuga kumwongera kisanja kirala kuba yakiraba nti omukulu ono alimu omukono guli ogw'okubeera ensolima ey'omukulu gye n'Omuseveni kwe kusaawa ate Joel Ssenyonyi essaawa zino gwe bafuukidde akayinja mu ngatto naddala b'ekisinde ekya NRM nga bagamba nti Bobi Wine okuteekawo omuntu atalina experience mu ekyo ekifo yakoze ensobi ne beerabira nti Joel Ssenyonyi emyaka gyonna gye yamala mu mawulire ate mwatu obumanyirivu n'obukugu bwe yali akozesa mu mawulire ate mwatu bwamuyamba okubanga offices nga zino buli lwaba azookipayinze abamanyi ki ekyokkola ate newe kakiiko ka kosase twamulabanga era bangi baavaayo ne bamupozinga naye ate abaprovince nti kino guno omulimu mwangu nnyo nga mukiwulira okusinga mmwe ababicomplicatinga nti mwagala experience abaawo abaana abalina obusobozi PROJOURN Media.